Ole ku Star Fm kya namusanvu katonyeze 5 9 mukaga katonyeze 9 hemyenye gwanga program koti ya maka Mulongo Babirye Sara gemanyagange wasuzoti eyo mukwano gwange yonajo sinzira okuuliriza program ya fe koti ya maka obula mubuli butya mwana wa mama mwana wa tata akayimba bakaita maama ka Benard Munyigwa kekagudo programu ya feno koti ya maka ya mande eyolunaku olwaleero mwasuze mutya mikwano obulamu buli butya kansuubire nti no buli kimu kitambula bulungi webitatambudde bulungi toggwamu maanyi toggwamu suubi biyinza okuterera inshallah bwe bukya si bwe buziba biyinza okuba nga bikalubyemu mande twagala nnyo twanguyire naye ate bw'eba ekalubye oba toyina kyakkola mande yinza okuba enzibu tuesday n'ebeera nyangu wednesday n'eba nyangu thursday n'etambula bulungi paka nolwekyo ekikyaganya okutambula obulungi toggwamu maanyi obudde bukyali kiyinza ate okuterera gye bunaawungeerera oba gye bunaazibira alina obuzibu obuteebereka nkusaasidde nnyo alwaziza saba mukama katonda asuuse omulwadde wo abafiiriddwa kitalo nnyo kitalo ddala kitalo abazadde abaziise abaana bammwe kitalo abazadde abaziise abaana bammwe kitalo abafiiriddwako abaami abafiiriddwako abakyala abafiiriddwako emikwano abafiiriddwako abazadde bitalo nnyo bitalo ddala saba mukama katonda abagumye ate era abasaasire abalina ebizibu bya bulijjo temuli kufiirwa naye ng'embeera ekusobedde omukama y'asinga okumanya bijja kutereera inshallah naffe mwetuli mpola n'omutwe gunnemeddeko nendoza kujja kuba gugenda mpola bingi bye tugenda okwogerako olwaleero naye si bingi nnyo kansooke n'ebbaluwa y'olwokutaano eyalagibwa ku Star TV era gye twabadde nayo ku YouTube omwana oyo atandise obujjanjabi saba okutegeeza Uganda yonna nti omwana oyo ali mu mbeera etali nnungi omuntu yenna atalabye programu eyo genda ku YouTube otekemu tikooti ya maka yeri latest ewaliwo ya Saturday naye era zeziri latest oba osobola okulaba ebizibu nga bwe bitambula amaziga ge yatukaabira abokuradio siina bwe munaagawulira naye abasobodde okulaba TV mwebale neeyanziza nnyo ne sekweyanza yenna a group ezeegattira awamu mwebale nnyo eza team leaders association mwebale nnyo mwebalire ddala ku ssente ze mwasobodde okumpa zaabadde miliyoni emu ejjudde nakutteko emitwalo 5 agaawamu omwana oyo asooke anoonye ennyumba w'abeera nga wajjanjabibwa nsaba okubeeyanza mwebale nnyo mwebalire ddala omukama katonda abaddizeewo era bwe tutyo ne tutandika okulaba gye tusookerako asuzibwa busuzibwa nga bw'abadde okuva puloguraamu eyo n'embeera gy'abaddemu ennyumba twasobodde okugivaamu nga tulaba okusasula ssente awo ewamu ate kiba tekikola makulu ne tusalawo tufune ennyumba endala ku 8 or 10 kinyuma nnyo n'osula mu nnyumba ng'omanyi myezi ng'etaano maaso tewali agenda kunkonkona fe abaali basuzeeko mu nnyumba ezipangisibwa tumanyi kye bayita landiroodi okukonkona gwe atagisulangamu kyenjogera tokitegeera omuntu yenna yali asuze mu nnyumba empangiso oba agisulamu olunaku lw'osasudde landiroodi oyinza okwebaka n'owulira nga n'otula omuntu nga ne bw'akonkona totya naye landiroodi omusuubiza nti jangu enkya nga gwe wamwegambidde amazima ga katonda ekinyonyi ne bwe kibanga kyekigudde ku luggi n'otima ne gukkuba n'okankana fe tumanyi kyekitegeeza nga landiroodi akubanja
Wakiri emyezi gye tunaaba tusasudde oba etaano mu maaso kijja kuba kiweweeza ku mutima gwe nga bwe twejjanjaba. Bingi ebyogeddwa okuva pulogulaamu eyo bwe yalagiddwa. Tujja kujjanjaba omwana y'ajja kutereera. N'enkubiriza abakyala. Baawo bw'aba wasizza oba bw'aba azadde wabweru. Okutta omwana gw'azadde tekijjaawo kuwasa kwa bbaawo. Abamu bazaala abalala, abamu bagenda ne baawukana, naye era n'awasa omulala n'omulala n'azaala. Nze ngamba wandise bbaawo kubanga bbaawo yaba agenze n'azaala wabweru, n'oleka omwana w'abandi kubanga naye babeera baaganza muganze. Bbaawo yalina obuvunaanyizibwa okujjukira nti mufumbo so si nze gwakwana. Bbaawo yalina obuteerabira nti mufumbo, yalina okumanya nti gy'oli ewaka. Abakyala muwandiika amabaluwa nga mukaaba amaziga naye nga bye mukoze bingi. Mujja gye ndi nga mwefuula abatuufu naye tugenda okunoonyereza nga bye mukoze emabega bingi. Omwana ono akaaba agamba singa omwana wange yafa ekyo ne kikoma awo kale. Naye so omwana wange ate n'embeera gye mpitamu mbeera nzibu nnyo nnyo nnyo. Omwana ono aliko ebintu eby'amaanyi ddala ebisaana okujjanjabibwa. Nze nzikiriziganya mu kusonyiwa ne kino mukiwulire. Bw'oba otambula omulalu n'akkuba ejjinja ate naawe bw'olikwata n'olimukuba oba musiru nnyo era naawe oba olaluse. Naye ate omulalu waliwo lwakafuula akamanyiiro nga buli kaseera ajja ku nnyumba yo naye wawo kasasiro n'akola ki, ate bw'omuboggoleramu n'omulaga nti nno togenda kulalukira ku nze, ate olumu akyusaamu n'agenda n'alalukirako ewalala. Tugenda kuleka embeera eno eyite. Omusiru takusiriwaza, omuliro teguzikiza muliro, obukyayi obuwangaala buzaala obulogo. Emitima egitasonyiwa gyetikka ebintu bingi, olumu ne gimenyeka jjo kennyini nga tegyalina omukisa ogusonyiwa. Nsaba okuleka embeera eno wadde ffenna comments eziri ku YouTube n'ebirala byonna binyiiza, naye nsaba tugireke eyite nzijanjabe omwana ono. Nsaba embeera tugireke eyite nzijanjabe omwana ono. Tugireke ajjanjabwe awone. Namukuutidde okuleka omusajja gwe yazaalamu omwana. Nangamba itusooke Mulongo, njagenda maaso n'obulamu bwange. Kati yenna ali emabega w'ebizibu by'omwana oyo, naye nsaba abireke. Bw'aba ng'alina ekintu omwana ono ky'abadde asasulira, nakyo ndowooza akyasasuddeko kimala. Tuyinza kubanga olaba munne akaaba okuva ku makya paka lwaggulo. Nebaza abantu mwena bankontributingiddeko, neetaagira ddala obuyambi obwa ssente enkalu. Seetaaga muceere, seetaaga sabbuuni, seetaaga ki? Nsaba ssente enkalu. Saba ssente enkalu nti obulwadde obumu bwe mubutandikako ne mudda mu muniino busobola otufuukira obuzibu. Saba ssente enkalu nti obulwadde bwe tuba tubutandiseeko tubuggyewo n'amaanyi busobola okuvaawo. Ndi musanyufu obategeeza nti abalwadde ab'emabega be mujja musondera ssente basiibulwa buli lunaku. Temweraliikirira singa nzija ne mbagamba nti waliwo kino. Obuzibu bwange nti mba sinnabaweeza ate ne ndeeta omulwadde omulala. Naye nammwe mulaba be mbandeese nga bali waffe okuyambibwa. Nga tosobola mmulaba. Mukazi afiiriddwa omwana. Mukazi ali awo akaaba. Omukazi alina ebikuba, alina ebimukozesa, alina ebikola bitya, akyayibwa, agobwebwa. N'ogamba Mukama oba naawe toyinza kumuleka. Abatasobodde kusonda tikiina mutawaana, naye abasobola otuyambako please nyambaako. Neetaaga ssente nga seetaaga bikozesebwa bikalu. Kyonna ky'oba osobodde mpereza ku 0776 10 11 15 ne 0752 10 11 13.
Nebaza nnyo obuyambi okuva mu kkooti y'amaka Leaders Association, mwebale nnyo. Bataddeko nga bugenda eri kirabo ly'erinnya eppya lye tukuwadde ffe. Ne beeyanza nnyo emirimu gye nkolere kkooti y'amaka era nabo ne bansuubira okunkwasizaako. Kkooti y'amaka Nakasero Group temujjanga okwo. Mulongo Kato, Mama Huda oba Hadija, Nasozi Jenny, Nabuduwa Esther, Bahati Sara, Hajati Busaula, Nalebe Silvia, Reste Kumakanzu, Nandudu Daphini, Nalubowa Aisha, Nalwada Faizo, Namuli E. Francis, Nagadia Harriet, Mama Jalira, Nasiwa Jenny, Nakabugo Shamimu, Nalongo Nasanga, Seruma Abudu, Nanyonjo Mary Judithi, Izironi, Timu Mulongo Diehards, Wanji Grace, Nanyondo Betty wa Mama Kevin, Nakandi Harriet, Hafuswa Lukomwa, Naluga Farida, Nakagwa Richard, Mama Meki, Namuli Viola, Batunzi Mama Kanzo Abemende, Okuli Muchala Katende, Okuli Mama Kevin Nasozi, Okuli Mama Aisha, Mama Rovita, Mama Shafiki, Mama Katumba, Musawo Magi, Nanchinga Florence, Jaja Divaini, Sekayombia Geradi, Sekitole ko Haluna, Tata Nasa, Mumbeja Nakalema, Mama Subi, Mama Nansamba, Pendiro Puo na Woli, ne Muchala Makanika, tweyanze zanyo, tweyanzege. Nsabo kubategeeza nti tujja kujjanjaba obusobozi bwe tunaaba nabwo. Tujja kujjanjaba era tujja kusuusa. Nzikiririza mu kusonyiwa era tujja kusonyiwa. Sababu buli muntu yenna ali eyo osonyiwa, ensobi ebbiri tezikola kirungi. Osonyiwa n'okireka ne kigenda. Lwakuba abantu abamu baddira obuntu bulamu bwaffe ne babufuulamu obusiru. Bakiyita ndowooza simplest to stupidity. Omuntu yo bw'akulaba nti nno enaga oyo Mulongo talina ky'agenda kukola. N'eggongolo olumu bw'olinyigiriza lisobola okubojja. Tuwa ekitiibwa okusalawo kw'abantu. Omuntu bw'agamba nti nsonyi ye tekitegeeza nti tategeera. Wamma abawuliriza abanga b'ekkooti y'amaka, tusonyiwe tutoowolokoke. Tusonyiwe Katonda ajja tusonyiwa. Tusonyiwe emitima gyaffe gibe nga tewali kyegiterese. Tusonyiwe tuwewuke. Tusonyiwe tujja kufuna empeera. Oli ku Star FM 7/5/96/9 emyenye y'eggwanga program kkooti y'amaka Omulongo Babirye Sara ng'emanya gange bamuyisi bakayise maama kamwana mulenzi Misa Kisemakula bwe katyo bwe katambudde era nga nkaweereza abakyala mwenna abasobodde okuweerera abaana bammwe. Abakyala abasobodde okwesiba ne munywera ne mugwewa bina walungi nga mujja musobola okuweerera abaana bammwe batwala ku ssomero mwebale. Mwebale okwerekereza engoye ennungi, obugatto obulungi, okusiiga enjala, okusiba enviiri ennungi ne musobola okulabirira abaana bammwe. Mwebale kujjanjaba abaana ng'abasajja babasuddewo, babakooye bawuza twala omwana wo olumbe luganye okuwona. Nkaweereza abakyala abazaala abaana ba disabled oba abalina obulemu. Mwana n'akubonyabonya okuva ng'azaaliddwa okutuusa olwaleero. Weebale. Wadde omwana oyo wuwo kikakatako mmulabirira naye ate era Omukama ajja kuwa empeera olw'ekyo. Kubanga waliwo abalemererwa ne babasuula ne babacunya ne babakoowa ne beetamwa. Mwebale okwetika emisalaba egyo Katonda gye yabawa. Naye nze nkimanya jajibatikula mu kaseera akatuufu, mbajjukiza nti tayanguwa naye ate takeerewa. Kiddamu Katonda takeera naye takeerewa, n'olwekyo ajja kubasaasira. Essomero baliyita Maryhill Christian High School nga liri Gayaza Nakasajja. Tutwala abaana okuva ku senior 1, senior 2, senior 3 ne senior 5.
Mary Hill Christian High School Gayaza Nakasajja jangu omuzadde osobola okwogera ne director ojja kulaba kyanaasalawo kyanaakukolera ku bazadde abakyalemereddwa. Tusaba mutuwe abaana essomero ddungi musingi gwa kikatuliki tutwala abaana b'enzikiriza zonna abaana tubalabirira ate ng'essomero lyeyagaza. Amasannyalaze, amazzi, compound nene kisaawe weekiri ebyokusoma ebyokuyimba n'ebyokuzannya Mary Hill Christian High School ebiteera ddala essira. Essimu ya Mary Hill eri 0753243416 0753243416. Ne nkutegeeza nti banafu aba uniform sleeve bearer bagamba nti jangu osobole oggula omufaliso gwa uniform wonna w'ogusanga, oba ogusanze bamu grand sands, oba ogusanze mu dduuka ki, oba ogusanze luddawa, gwe bagambe nti njagala mufaliso gwa uniform. Obabuuze bagambe lwaki nti Mulongo yagambye akwagala gw'oyagala. Mufaliso mulungi ojja kwebaka bulungi, gujja kuwa emirembe, omwana agenda ku ssomero gw'oba omugulira, amaka gw'oba oteekamu ewaka, gw'oba otwala mu ddwaliro baguyita uniform, gw'oba ogula. Omusuubuzi naawe ayagala kuba 0800 38 00 0800 38 00. Tubebaza okuteeka ssente mu kkooti y'amaka ba uniform, naffe tubaka kasa tujja kugula omufaliso ogwo bwe tunaagusanga wonna. Nga kkooti y'amaka twasalawo okweyamba nga twewagira era nga buli omu akwata ku munne ku mukono. Uniform sleeve bearer. Super kawunga ke kawunga kogenda okusanga maduuka gonna ng'omusuubuzi kuba 0702 05 02 88, omusuubuzi kuba 0702 05 02 88. Osobola okufuna akawunga ke bayita super kawunga kakolewa banafu abakakoge Green Milling Company. Tuukawo ku Shanta Beauty World ojja kafuna, tuukawo ku Mulongo Garments tuguleko tuwagire bakayise super kawunga. Owessomero, oweddwaliro, owa fakitole ate gwe tukusalirako tukakutuusa wonna. Oyina abazimbi bo obali mu kuzimba oyagalayo kilo mmeka, tujja zikuleetera w'oli kuba 0702 05 02 88, bakayise super kawunga. Nsaba okweyanza ttiimu ezeegattira awamu nyongero bebaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala aba team leaders association, mwebale nnyo, mwebalire ddala obuyambi bwe mwatuleetedde n'ebigambo bye mwangambye we mutuuse, omukama asobole okubalambika okubalungamya n'obakuuma nga muli bumu ku projects zammwe ezo. All is possible group, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Maama Kirabo, mwebale nnyo. Prose wa Kabaka, Musubika Farida, Msajja Bidensi, Nakadu Joy, Maweje Hakimu, Bayiga Harriet, Nalongo Babirye, Nasozi, Nabachwa Justin, Nakachwa Reste, Nachiranda Aisha, Brenda Fasi Ekalangala, Mugisha Roberti, ne Nakaliango Florence, mwebale nnyo, mwebalire ddala, omukama Katonda abaddizeewo. Nsaba okubategeeza nti sisuubirayo kulaba bantu mweno wiiki. Abantu nja balaba ku lwakutaano na kwazze era bisigala wiiki eno, ngenda kuba available lwakutaano na lwamukaaga, lwakutaano na lwamukaaga lwengenda okubalaba. Sinna kwendala musooke munninde mu katono nnyo male okumaliriza byonna. Ngenzeko mu SMS katono ate tulabe nti nazo tuzimalawo. SMS ate nzitaddewa nange. Star FM ya radio jo uliriza program kooti ya maka. Agambye maama Mulongo, assalamu alaikum. Maama nze muwalawo mbadde nsaba kubawuliriza ba radio Star okumpa ku mirimo. Ndi mutimbi, ntimba ku mikolo. Amannya gange nze Nakito Sofia. Enamba yange eri 0753 71. Woo!
na chito simu eno nga tewedde yate wano Hadija kibera ku page wano ompereze simu y'omwana atimba ku mikolo simu tuzikopolola munaye bagikopolodde bubi nzikopolola ko olw'ensonga nti mba njagala zibe nga ku simu tuzidiritingako endala sisobole okuyingira. Ono agamye nti Mulongo oluggya lw'ewaffe lwabaaki. Maama Mulongo temubanga muwadde omukolo ogw'essanyu nkuze nnyina emyaka 41. Fenna tuzaalidde ku luggya. Maama akuze, taata akaddiye. Ekibeere waka ekitugatta kuba kuziika. Twasobyani, twaba tutya, nga neeraliikiriddemu kuba n'abaana be tuzadde batulemye okuweerera. Kibi ddala kubanga oba muntu mukulu ddala maama ewaka abaakuze ne taata abaakuze omukama abagumye baleme birowoozaako ate bakaabe. Binakuwaza n'oyambalanga ng'ogenda mu luggya lw'abantu abalala okubeera ku mukolo ng'ewuwo tebatuukangawo. Omuzadde yenna kuba kuzaala kujaagaana. Tebakuŋŋaanako awo bambi mu luggya lwe libasanyu ng'omuzadde azina asanyuka yeetala ne bayisa omwenge n'akola kino n'omulaba nga yeejaga ku lw'ekyo ekiba kituuseewo ewaka. Kibi ddala, weebale kufaayo, ojja kunkubira, tujja kubaako kye tukola. Ono agambye nti Mulongo, nnyamba naloose enkuba ng'etonnya nnyo mu mazzi nga gakulukuta mwagiddemu akaveera akeeru akasibe nga mulimu n'obw'olukumi bubiri nga mulimu n'ensimbi enganda. Nze Franka ekamama Frank ekabowa. Ma Frank ekabowa si kirooto kibi naye nnyinza okuba nga simanyi kye kitegeeza lwakuba ate akaveera kabaddemu kabadde kasibe kye kiyinza okuba ekizibu ekirimu. Naye nkubira ako tujja kuba nga twogera. Mulongo omwami wange alina emyaka 36 naye bazadde be baafa. Maama we omuto ye yamukuza naye bw'aba asuubira okufuna ssente maama ono ng'amuloota era ng'afuna obuzibu. Mulongo omwami wange alina emyaka 36 naye bazadde be baafa. Naye maama we omuto ye yamukuza. Naye bw'aba asuubira okufuna ssente ng'amuloota ng'afuna obuzibu. Bayinza okuba nga bakuzza lwakuba tebalina kyakkola. Bangi babakuzizza naye nga tebalina kyakkola. Mathias Olukaga alina akayimba ke yayimba, ngenda kuba nga nkanoonya wano nabo bannakalaba, kakwata ku bamaama abato bano. Bwe naaba nkafunye, ngenda kuba nga nkabakubira. Mulongo maama ngenda gwe nkubira nga nvudde bwe nti kumpeewo. Nja kubaako bye nkugamba briefly tulabe. Mulongo nyamba mbonyebonye n'omwami wange okuva 2014 paka 2019 n'omwana we bwe yafuna n'atuleka mu nju mbw'agenze kkola. Naye bw'abazze addamu n'akyuka. Kano ka message sikategedde, simu yesembyayo nsanvu ddamu nkubireko. Maama nyamba, nabonabona n'omwami wange 2014 paka 2019 n'omwana we bwe yafuna n'atuleka mu nnyumba mbw'agenze kkola. Yabaleka mu nnyumba n'omwana we gw'olabirira. Nkategedde ndowooza naye ogenda kuba ng'onkubira. Tugenda kuba twogera, tujja kuba tulaba. Basajja bo batera okukyuka nga bamaze okufuna kasente naye biggwaawo, biterera teweeraliikirira. Ono agambye ndi musajja akuze naye ne bw'ombuuza w'ensula sirabawo. Nnina omukazi muto era saagala mbuuze na ku binkwatako byonna kubanga obuvunaanyizibwa bwe bumpitirirako ng'omukazi muddukako nga nnoonya omulala. Sikikola lwakwagala naye mba sisobola wadde okulabirira abaana abasatu. Ndi muzimbi naye emirimu sigirina ate obuzibu buli mukazi gwe nfuna anzaala aba ayagala nzaale
ngenda kola ntya? Ndabye okufa nga sina we nkunganyiriza baana bange. Nsaba okusaasira mwannyinaze, naye ekyokufa kijjeewo. Abantu bangi abatalina we batudde, era tusanga abasajja mu mizigo, abakulu ddala abalina n'envi. Noggulawo ffe abapangisizzaako emizigo egiwera, nga ku muzigo kwe muli kuliko atasaana kubeera ku muzigo. Era ky'oyogedde kituufu, olumu babeera n'abakyala nga batoototo, naye nga ye mukyala we, n'obuuza amaka ge amakulu gali ludda wa? Obuzibu bwe nsanze mu kujjanjaba abasajja abakuze abali ku mizigo, abakazi be mwazaalamu babeera babakolimira nga balowooza muli bulungi mwabalekawo. Oba munfuna, njagala nnyo programu yange mugiwulire nga kigambo ku kigambo. Abakazi be muba mwazaalamu batera nnyo okubalekawo, manya batera nnyo okukolima nga balowooza wamulekawo n'owasa omulala. Kwegamba ne tubanga twejjanjaba olina ebizibu ng'ebibyo, naye ng'olina n'amaziga g'omukazi alina omwana wo, kubanga olumu n'obuyambi muba temububawa. Kwegamba ekizibu ne kibeera awo, nkisanze nnyo. N'olwekyo nsaba, bwe mba mwawukanye n'abantu oba embeera eganye oba ki, waakiri oyogera naye n'omugamba nti muna embeera gye siina, lwakuba abakyala batera okugamba kati gw'olina temulya. Byonna bibaawo, ky'obula tusanze ebizibu bingi mu kkooti y'amaka. Njagala okwebaza kwa kutwala ekiro kya mpisi Kalagala, mwebale nnyo, mwebalire eddala omukama abaddizeewo, Senga Namugarobina, Namiro Madina, Matovu Winfred, Nakalembe Aleni, Nantanda Stera, Jokolera Subi, mwebale nnyo, mwebalire eddala, Tuguse Gayaza Bulamu, Vision Group Kyetume, No Pain No Gain Nabusugwe, Akwa Temple Namugongo, One Love Yekisigula, Kapere Wabwe Ogamba Ki, Muyiya Group Yekiwatule, Wagumbulizi Yekisoga, Zinunula Omunaku Yegayaza, Nakagwa Farida, Nayiga Farida, Ntoni Ntoni Ntulumuko Gaza, mbagala nnyo. Twegatte ku Mulongo Kawanda Kirinnyabigo nga bulijjo mundabira abo ku hardware yaawo. Kiri Mutu Online Group mwebale nnyo, Kireka Farmers Association mwebale nnyo, Mugamba Kyabe Kireka mubandabira abo katalawo wonna. Ndi Kibuliraani Jinja Misindye Kamukamu na Sematuga. Ani yali amanyi Dikwe, Sekaja Abudu, webale nnyo, webalire ddala. Tuyambagane eno ye Kalambi. The Ninjas Group mwebale nnyo, Natanaziraba Jogo, tweyanziza nnyo, tweyanzege. Oli ku Star FM kyana 7/5/96/9, emyanya y'eggwanga, program kooti y'amaka, Omulongo Babirye Sara, ng'emannya gange. Nneebaza nnyo Omukama Katonda olw'omukisa gw'ampadde okulaba nti mpandiika ebbaluwa yange olunaku olwaleero. Nnyina essuubi ery'amaanyi ddala nti Mulongo oyina obusobozi obunnyamba n'okunsangula gano amaziga ge nkaabidde okumala akaseera akawanvu ennyo. Ennaku y'amaziga gange yatandikira mu bufumbo, ng'omusajja gwe nfumbiddwa yeesobola bulungi era nga anjagala. Yansanga nkozeewo akasente era nga nange siri bubi. Nali nsobola okuyamba ku bantu bange era nali nsobola okwebeezaawo. Bwe yansaba tubeere ffenna, yannyinnyonnyola nti alina omukyala gwe yazaalamu omwana omu, n'agamba naye yamukwata n'omulenzi eyali mukwano gwabwe ddala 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 y'ensonga lwaki baasalawo okwawukana. Agamba nti kyamutwalira ekiseera okulowooza okuddamu okuwasiza ddala, naye paka banne lwe baamugamba nti alina kumala kuwasa okwerabira byonna ebyaliwo. Mulongo omusajja yangamba kyere nti tamanyi nti asobola okunjagala nga bwe yayagala omuwala oyo. Ebigambo ebyo byannuma era nabibuulira muganda we yali asoose okutegeera nti twagalana. Muganda we yamuyita
ate bwe bayogereganya ndowooza n'anyiiga, nange kye nava mwesonyiwa. Waayitawo akaseera ate n'alyoka dda. Nange olw'okuba yeekomyawo namuwa obukwakkulizo bwange. Kye yava akkiriza, naye nga amazima gali nti Mulongo nnali mwagala. Naye omanyi okusika omuntu ng'ate alinga ayagala ebikadde by'abaddamu, ate bw'akunyumiza ng'omukazi bwe yamumenya bwe yamukaabya amaziga amangi, ng'abakazi bonna bwe batamanyi kye baagala, bwe bali emisota, ng'omusajja ono ansobera. Naye ina kigambo kye yakoonako ng'agamba mbu yayamba nnyo abeewaabwe w'omukazi, era n'agamba nnyo nti omukazi omwavu tawasika, era ye tayinza kuddamu kuwasa mukazi ava mu maka maavu. Ekigambo kino bwe yakyogera sijja kulimba, nali mmaze okumusiima nakiwulira, ate nga naffe tuli maka maavu. Nasalawo akasente kemba nnyina kemba nkozesa ku bizibu byange nneme mmuteeka mu bizibu byange. Ndowooza bwe yandaba nga sirina byemmusabiriza nnyo nange ndi byange, awo kye yava asalawo ne tufumbiriganwa. Twabeera ffenna nga ne bazadde bange tebamanyi nti nfumbiddwa, naye nga baganda bange bo bakimanyi. Ne Mulongo ekyasooka okunneeraliikiriza, nabeera n'omusajja ono okumala emyaka esatu nga sifuna lubuto. Kankubuulire maama ennaku eri mu kufumbirwa n'otafuna lubuto. Buli mwezi ogutuukawo oba olowooza olina olubuto nga tolina. Omusajja gwe nali nfumbiddwa wuuyo yali wa bizibu, ye nga alowooza nti oba mulyako buli ssente ze. Ewaka abantu be baali bakyalawo era nga bonna bandaba sizaala. Nasigala nkola emirimu gyange kyekyannyamba. Naye Mulongo natuukanga ewaka ne nkaaba amaziga. Natuukanga okunywa buli ddagala lyonna omwana nga mbuze. Nabeere w'omusajja ono ne tutandika okuyomba buli lunaku. Natandika ng'okugamba nti afunda n'oli mbu kubanga ye yalekawo omwana. Yayogeranga ebigambo ebyanyiizanga wadde nali sizadde ne nga siyinza kubigumiikiriza. Yabalanga buli lunaku ebbanga lye mbadde naye. Yatuukanga ekiseera ne yeenyiiza n'asula mu ntebe. Nga bw'omugambako akugamba ebitasoboka kuwandiika ku rediyo. Nakaaba ng'amaziga. Yatuukanga ekiseera nga ne bw'akunyiiza n'ogenda weekomyawo wekka nga ye takunyiza kigambo. Naggwebwako emirembe mu bufumbo bw'omusajja ono. Natandika omutunuulira obutunuulizi. Twatandika okuyombera ddala. Naddayo ewaka. Ebiseera ebyo maama wange yali mugonvugonvu. Namugamba ti maama nemereddwa okuzaala mu bufumbo. Kye nzijukira maama kye yagamba nti abaana Katonda abawa abantu abalina emitima emirungi. Ekyo nkijjukira naye era saakirowoozaako nnyo ne nkomawo. Twatandika okuwulira nti omuwala oli ayagala baddingane n'omusajja. Mulongo ekyasinga okunneewuunyisa kwe kuwulira nti ate omuwala oyo ali lubuto. Nabinyumizaamu baganda bange ne bangamba bo obufumbo baabulabirawo nga tebugenda kugenda mu maaso. Bwe batyo baasalawo ne bangamba omusajja muveeko, kati tunaabeera utya nga tulina ng'ayina abakyala babiri ng'ate oli ye mukulu amuddidde amuzadde namu. Nawulira obusungu Mulongo. Bakazi mmwe abalekawo abasajja mugendere ddala. N'okusinga lwe tujja ne tufumba nga tetumanyi byabaawula, ne muwoza omwana mulwadde, omwana ayagala kulaba ku taata we, omwana agugumuka ekiro, ne mukyankala nnyo obufumbo bwaffe. Mulongo obufumbo saabuwaliriza. Naye natuuka ne nkireka. Ne ngamba nnaafuna omusajja owange.
Era na yatandika okusulayo nga tadda. Okwabanga okumugambako yatandikanga kuyiga ku nkuba. Bwentu kinava nkwatamu ebyange byonna n'enva muzigo n'engenda. Teyaddamu wadde okunkubira essimu wadde okumanya bwendi. Kyasooka ne kimpisa bubi okumala ebbanga okutuusa lwe nabivaako ne ntandika obulamu obupya. Ebbanga teryali ddene nnyo bwe ntyo ne nfuna olubuto. Tuli ku Star FM 7/5/96 emyanya y'eggwanga program kooti yamaka omulongo Babirye Sara gamanya gange. Maama Sara kirawo kyange. Sina gayimba olwaleero nebaza abaana mwenda bali ku live stream mwebale nnyo mwebalire ddala abalaba ku YouTube mwebale nnyo mwebalire ddala nebaza abacontributing omukama Katonda anyambe ansaasire abaddizeewo abasiibye mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale kusiiba mwebale kutwaliriza kisiibo omukama Katonda abawe ebyo bye mumusabye ne bye mutannaba kumusaba kubanga ye abimanyi abawe ebitagenda bakozesa nsobi ebitagenda kubaleetera malala era ebitagenda kubaleetera kuva ku Katonda. Shanita Beauty World nzigule wakaliga kakatale kaba veterani. Tuina ebizigo bya skin byonna. Ebizigo ebikyabuze ebibitabula byebizigo ebya yellow nga kasaanikira ka red. Ebyo mujja gumiikirizaamu naye ebizigo ebirala weebiri bulungi nnyo. Ate naawe yeesiga ebyo mujangu tufune ebirala bye tuba tukuwaamu bijja kukolera ddala bulungi. Tuyina ebizigo eby'omutwalo ogumu, tuyina ebizigo ebyebiri, tuyina ebizigo ebyetaano n'okweyongera. Tuyina oil wa mitwalo ebiri, ebiri kitundu, tuyina oil wa mugaba mitwalo ebiri kitundu tuyina ebizigo byabeeru ebyabaddugavu ebyabagala okweruka ebyabagala okwekumira ku skin zaabwe byonna tubirina. Tuyina sabbuuni agendera ku bizigo byaffe sabbuuni asooka wa mutwalo gumu n'ekitundu addako w'ebiri tuyina ebiri kitundu tulina ne sabbuuni ow'emitwalo esatu tuyina scrub w'ebiri kitundu omuscrubbing owa face mulala n'owa skin mulala n'ojjako dead skin n'otekako ekizigo nga kinoga bulungi ku lususu lwo eky'olususu twakimala ensusu nnyingi ze tukoze ezigubye ezirabika obubi n'olabika bulungi naawe banno ne bagamba nti olabika bulungi abakyala mujje tunyirire mujje twefeeko Shanta Beauty World esangibwa wakaliga tuyigiriza abaana okusiba enviiri tusiba enviiri zonna n'ebitundibwa mu musomo byonna tubirina essimu yaffe eri 0772-68-68-78 y'essimu yaffe ya Shanta Beauty World nga tusangibwa wakaliga katale kaba veterani n'akawungo kasangawo ekitabo ky'obuyambi w'ekiri bw'otyo n'otukwatirako. Nasanyuka nnyo nga nfunye olubuto. Mu butuufu mulongo nnali sinnaba kulowooza nti omwami ono ngenda kumufumbirwa naye nga tumaze okuyita mitendera gyonna egitufuula abafumbo. Twali tetunnaba kusalawo nti oba tugenda kubeerera ddala ffenna. Nasanyuka ne ngamba Mukama Katonda. Kituufu ddala omuntu toyina kwesiba kw'ekyo ekiba kikuleetera amaziga. Nasanyuka nnyo omusajja ne mbimugamba nti nnyina olubuto. Yasanyuka ye naye nga tamanyi bizibu byange nti mmaze emyaka esatu miramba nga nnoonya omwana. Baganda bange nabagamba era bwe ntyo nava we nnali ne ngenda ne ntandika okubeera n'omwami wange. Nasigala nkola emirimu gyange era ne ngenda mu ddwaliro ng'olubuto lwa myezi ebiri ne weeks bbiri. Omusawo yambuuza ozze otya mu ddwaliro? Ne mugamba neereese nzekka. Nambuuza toyina kikuluma n'ekimu? Ne mugamba sikirina. N'agamba toddamu kuseguka wadde okuva ku katanda beera awo. Kyavandekawo yali ambikudde olubuto nga n'empewo empitamu. Kyava dduka n'ayita baddokita abalala. Baddokita ne bajja. N'abuuza dokita ng'akebedde. Tikisoboka kitya? Kyava nkwata ku lubuto mpola n'ambuuza wano wakuluma? Namugamba nedda. Kyava nayo andekawo abafuluma omusawo omulala n'ajja ne baweera abasawo bana. Kusikani we nnali. Kyebava bangamba kyono omwana waakumeka ne mbagamba lwe lubuto olusoose. Ne bambuuza wali oggyeemu ku lubuto ne mbagamba nedda.
omusawo kwe kumbika nantereza bulungi ne baleeta akagaali ne banteekako naŋŋamba kubira b'okubira obagambe ntukuwadde ekitanda olubuto teruli mu mbeera nnungi lusobola n'okuvaamu. Gaali mawulire mabi nnyo era bwe ntyo ne nkubira baganda bange ne nkubira n'omwami. Omwami yatuuka mangu yajja ne mukwano gwe era ne bambuuza oba mpadde nnyina obulwadde obunnuma. Banzijjako omusaayi, banzijjako omusulo, omuganda wange n'aleeta bye ŋŋenda okwebakako. Ssaawa zaali ziwera nga 2:15 ez'ekiro, olubuto ne lusaanuuka ne lunnuma. Nayita abasawo ne banteekako eddagala lye baali baategese dda. Okutuusa omusawo lwe yaŋŋamba nti guma bugumi naye tugezezzaako olubuto twewuunya ne bw'olutuusizza mu bbanga lino. Kye ndemu okutegeera olubuto bwe lutyo ne luvaamu nga ndi mu ddwaliro. Nakaaba, abasawo ne baŋŋamba tokaaba, oli muto ojja kuzaala. Ogenda kuzaala omwana naye tukusaba bw'otegeera nti olina olubuto ojjirewo mu ddwaliro. Baŋŋumya nnyo n'omwami n'aŋŋumya. Naŋŋamba nti ojja kufuna olubuto era nga banzijjamu olubuto luno nga balunaazaamu bulungi. Nabeera ku kitanda okumala ennaku nga nnya ne bansiibula ne nzirayo awaka. Wayitawo ebbanga ndoza lya mwezi nga gumu n'ekitundu oba ebiri ne nziramu ne neewulira tindabika nnyina olubuto. Baŋŋamba we ndutegerera we ŋŋendera mu ddwaliro era ku makya ne ŋŋenda mu ddwaliro. Bankebera ne baŋŋamba sikola nnyo naye tewannabaawo kubaawo obuzibu bwonna naye tebayinza kugamba nti oba luno lunaaba luteredde bulungi. Ne baŋŋamba kasita tukitegedde obudde bukyali. Lubuto lwaweza emyezi 2 ne nzira mu ddwaliro. Luba lunatera okweza emyezi 3 mba ndi waka ntudde ndaba firimu lwali lwa mukaaga. Ngenda okuwulira nga lunnyoola era natya kuba obulumi buno nali mbuwuliddeko. Kyenava mpita omwami yali wabweru ng'ayoza mmotoka ye ne mugamba olubuto lunnyoola. Ngenda okwekebera ng'omusaayi gutandise okuvaamu. Kati nno naye yatya kuba ogwasooka yalowooza nti kya bulijjo naye ate olubuto olwokubiri kyali kitiisa era nga kyeraliikiriza. Bwe twagenda mu ddwaliro era nalaba beewuunya bwewuunya paka balamu bange lwe baŋŋamba tikoddamu okufuna olubuto eby'eddwaliro biveeko, nywa nnyo eddagala. Abantu ne baŋŋumya era n'enzira n'ewaka ne mbibagamba ne bassenga bange ne baŋŋamba. Wabula ssenga omu yagamba nti watyanga omusajja olw'okuba tannajja waka. Ekyo bamaama baakigaana ne bagamba abaana ba wano bonna bazaalidde ku luggya, ani yali aleese omusajja wano? Kisoboka okubaawo? Awo maama kwe kugamba nti olubuto olusooka lwavaamu, olubuto olusooka lwavaamu, olw'okubiri luvuddemu, gye yasooka yamala emyaka 3 nga tazadde. Kinaaba kiti ekyo? Taata naye nga ngumya agamba bijja kutereera. Mulongo, nafuna olubuto olw'okusatu katono lunzite. Lwatambula nga tewali ddagala lyesinywa, tewali ddagala lyesinaaba, tewali ddagala lyesirya, nga buli kye baŋŋamba kyonna nalutambuza paka mu myezi 4. Luno nafuna kirooto. Naloota omukazi yali alina enviiri mpanvu ng'alina enjala mpanvu, yali muddugavu zigizigi nga n'amannyo ge galinga ag'ebisiriiza. Kyeyava ansekerera nnyo. Yaseka n'ebyaliwo mu kirooto ne ndaba nga bikankana bwe biti ng'omuntu avuddemu omusindo ogw'amaanyi. Kyeyava ŋŋamba nti tosaanidde, tosaanidde, tosaanidde. Nawawamuka Mulongo. Lubuto lwannuma. Nagenda mu ddwaliro ne baŋŋamba olubuto lugenda kuba lulamu, ne baŋŋamba baalusiba akaweta, ne baŋŋamba ŋŋume. Nagumira obulumi Mulongo paka omusawo omu lwe yagamba banne timwagala kwabya mukazi n'abaana, mujjeeko akaweta omukazi agenda kufa n'olubuto olwo. Nange wadde olubuto nali ndwagala nnyo naye omusawo kyeyayogera nalaba nga kyekigenda okuntaasa. Era olwabanga okutandika okunkolako ne mpulira ng'obulumi bweyongedde era omwana bw'atyo n'avaamu. Mulongo, namala ndoza wiiki singa 3.
nga sirya. Natandika okwebuuliriza. Natandika okufaayo ennyo. Ninga buli muntu yenna angamba kiki. Bwentyo kyenava nsalawo nkutuukirire tegeerere ddala lwaki mbonaabona n'okuzaala bwe nti nga bato bange ne bakulu bange bonna bayina abaana. Nga n'omukyala gwe nayingirira mu bufumbo bwe saamusangamu yaddingana ne bbaawe era bali mu kuzaala. Nze nayina musango ki era nga nasobyani kyekyali ekibuuzo kyange ekyasingira ddala okundeeta gy'oli. Star FM kyana 7/5/96/9 emyanya y'eggwanga program kooti YAMAKA Omulongo Babirye Sara ge mannya gange bagambye nti onoonya mulimo ng'oli mukozi atandikibwako omukozi atandikibwako ajja kufuna 900 beba naffe aba Infinity Recruitment Agency nga basangibwa Mengo. Mugenda kukola mu nsi z'ebweru olina okuba ng'olina emyaka okuva ku 21 paka ku myaka 40. Passport ne visa ne ticket yekutwala ebweru okukola byonna bya bwereere. Ekyo mukitegedde. Passport ne visa ekutwala ebweru okukola byonna bya bwereere. Okumanya ebisingawo bakubire ku ssimu zaabwe. Esooka eri 0705-29-02-36 ne 0773-52-59-38 ne 0705-48-93-96. Ogendayo n'ogezaako mukwano kubanga oyinza okutuula obutuuze waka ng'ate omukisa weeguli. Omukisa olina ogugezesa kuba woyinza okulowooza nti ate tewali mulimu ate nga weeguli, ate gwe gy'olowooza nti gye guli ng'ate gye gutali. N'olwekyo mba nsaba musooke mugendeyo musobole okumanya ekigenda mu maaso. Nyongera okubuuzaako mukwano gwange, nyongera okwebaza emirimu gyonna gy'okola. Obuyimba bwe bwenkubye bwa maama mpola bwe butyo bwe ŋŋenda okutambula nabwo. Nsaba okubategeeza nti omukyala ono mu kusooka okumumanya yaweereza message nga tuli ku radio. Nsaba okubategeeza nti omukyala ono namusaba ku radio taddamu kufuna lubuto. Nzijjukira mujjukira emyaka giringa ebiri emabega oba obutawera. Ne mugamba toddamu kufuna lubuto nga tozze kusooka twejjanjabe oba mukijjukira bulungi. Twatandika okwejjanjaba n'omukyala ono era n'afuna olubuto era olubuto ne luvaamu. Omukyala ono gye baamujjanjabira yankisa ebyavaayo era bye baamugamba byonna ng'atandise obujjanjabi bwe teyabiŋŋamba paka lwavuddemu olubuto olulala olw'okubiri ne ndyoka mbitegeera. Ne mugamba ebbaluwa eyasooka njiyina. Nsaba owandiika ebbaluwa endala ku lw'obulungi bwo okuzaala era nga bwe byali. Yebbaluwa eno ey'okubiri ng'agiwandiise oluvannyuma lwange okumugamba naye n'alaba n'asalawo nga kyekyo. Nze namusonyiwa olw'obutasooka kumbuulira byaliyo na bwe byagenda. Mulongo Babirye Sara gyebaliko emirimu gy'okola. Nebaza Katonda eyakutuwa. Mulongo nkuyita maama wange kubanga obulamu bwange obuwadde ekitangaala. Ndi mugumu era nkakasa nti ogenda kunkwatirako ntuuke ku ssanyu lye nnoonyereza okumala ebbanga ddene. Maama Mulongo obulwa ne w'obitandika naye nga bw'oli maama ow'eggwanga ojja kufuna ekifo mu mutima gwo kw'ogenda okusinziira okunsonyiwa. Maama Mulongo taata waffe yalina abakyala babiri. Maama waffe yali omukyala nnamba emu. Naye okuva taata waffe lye yafuna omukyala oyo, maama yamusuulawo n'abaana be era nga maama yakwata akasente n'atulabirira.
Taata teyali musajja mufunyi nnyo nga maama buli lwabaako kyamusaba ye agamba abaana bave ku ssomero naye amulaba tayina ssente. Kyokka ng'abamaama omuto bo baali basoma ate nga n'ennyumba yaabwe bagitaddeko amabaati. Maama yagamba ajja kufuba okulaba nti atukuza era ajja kutulabirira. Era Mulongo maama n'atuweerera. Embeera ya maama gye yayitamu ng'atukuza teyali nnungi. Maama wange yapakasanga ne ku kyalo n'asobola okufuna ssente ezitubeezaawo. Naye Mulongo maama waffe yali anywa nnyo omwenge. Maama yanywanga omwenge ne tuswala ku kitundu kwonna ng'atambula ayimba ng'ataga ng'agwa ne wansi. Era nga batugamba nti n'olumu batamiivu banne bamukozesa. Maama twagezaako nnyo okumubuulirira n'okumugamba ave ku mwenge oba wakiri agunywere waka, maama ng'addamu temuyinza kukitegeera. Maama ng'olumala bulungi okulima n'alya ekyemisana ekawungeezi agenda mu kirabo. Byatutama nga bituswaza. Kye nava n'erimira omusiri gwange ogw'ennyaanya ne baganda bange, nze ne mbagamba maama nnyongerezeeko ŋŋende ewa kojja. Nagenda ewa kojja, kojja n'antwala mu kisulo. Eno nno mu kisulo maama gye yajja okundaba. Mulongo maama eky'omukisa omulungi nze nasooka okumulengera. Ng'ayambadde kagomesi, ali mu bugatto, ayina n'ekikapu. Kyenava nziruka ne neekweka. Abaana bonna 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 bannoonya nga tebayinza kumanya wendi. Era maama ebintu n'abireka mu woofiisi. Bampita ne mbiraba emmere saagituusa na mu ddoomu ne njiyuwa. Abaana baatandika okunjeeya mbu neekwese maama wange. Nawulira obusungu era olwo oluwummula sadda waka nagenda wa kojja. Maama yajja ewa kojja wange n'agamba nti omwana oyo tazze mu luwummula kundabako. Nga ne ssente ezimutwala ku ssomero nze nzitoola. Mukulu wange onnyongerezaako katono ne neerekereza banne waakiri babeere nga babonaabona ali ku ssomero afune buli kimu. Mukulu wange saakugamba naye yajja najja okumukyalira ne neekweka ku ssomero era nategeera. Mwana gwe oyina omutima omubi. Omutima gwo simanyi gye wagujja. Kitaawo nnayawukana naye ne mukyawa nnyo naye tayina mutima gugwo. Bwe mba nze nguyina mbonerezebwe. Bw'oba okyeteeka mu bwetesi mwana wange tosaanye kuba mukazi. Wali osaana kuba musajja ng'ate obeera mu kibira. Muntu kyatayagala nnyina ne bw'aba mubi. Awo maama kyeyava atandika okukaaba. Kojja n'amugamba sirika, agamaziga si malungi. Kyeyava ngamba nti fukamira weetondere maama wo. Maama ne mwetondera n'agamba nti kale. N'ambuuza lwaki tewazze mu luwummula ne mugamba maama nja kujja. Okusoma olwatuuka kojja yampaako kitundu ne ŋŋenda ku ssomero. Maama najja aleete ekitundu ku ssomero era namulaba nga bannoonya ne mmulengera era ne neekweka. Maama n'avaayo naye nga ssente azisasudde. Kati olwo oluwummula nagenda ewaka. Wabula maama bwe yandaba teyannyega nti oba yajja n'asasula ssente nange neefuula atakitegedde. Maama yagenda n'anywa n'akomawo ne yeebaka. Ne mugamba maama va ku mwenge, maama n'agaana. Maama n'agenda n'anywa era n'akomawo. Bwe namugamba va ku mwenge n'angamba sinoonya zikuweerera, sibalabirira, lwaki tondeka mwana gwe? Bwetyo kyewava wanneekweka omulundi ogw'okubiri, mwana gw'oli muzibu era siri kusonyiwa
Maama kyeyava agalula oluyi nankuba. Kyenava mugamba weefuula atamidde ng'ate otegeera. Oli mukazi oswaza era ne bw'olijja ne bw'olijja era ndi kwekweka. Tolina ky'obona na ku ssomero, ssente ziwe kkojja ajja zireetanga. Akati awo kyavansizaako oluyi nange kyenava mukuba oluyi. Nangamba onkubye ne mugamba gwengo onkubye nga teweefuula atamidde. Namukuba empinga sattu ne mugamba ogwo mwenge nja gukumalako. Kyeyava ngamba nti kino sikirabangako. Era ogummazeeko, ogunnyamuddeko. Sikiwuliranga nako ku kyalo kuno kwonna. Enda kikuuma nga kyama kuba saagala batoobo bakitegeere. Siriddamu kukwatira kasente kange. Genda ewa kojjaawo yabakuweerera. Gwe bw'oba olabanga kojjaawo gwe wansooka okumumanya. Saagala kutunulako mwana wange. Va wano ogende. Naye yali akyalina byayogera byesaawulira n'envaawo. Nasula wake ennaku bbiri nga nkyanoonya ssente ne ngenda ewa kojja. Bwe natuuka ewa kojja yangamba nti va wano genda. Kyonna kye wakoze mwannyinaze kyataasobodde kumbuulira nange saagala kulabako. Neegayirira kojja mbeerewo. Mukyala kojja kwe kugamba nti mwana gwe, maama wo wamukoze ki ekyatuuse omukaabya amaziga? Najjukira nti ennaku ze nabeera ewaka nga sinnajja wa kojja, maama yasituka n'agenda gye saategeera. Nali ndowooza agenze kunywamu ng'agenze wa mwannyina n'amwegayirira nti omwana oyo tadda wano bwe tuba nga twayonka ku bbeere erimu. Kojja bwe yangoba nange okusoma ne nkukomyawo. Bwe ntyo ne ntandika okwekolerera ate bwe neefunira kasente kange, baganda bange baakanyanga kumbuuza ki ekyaggoba ewaka nga sikibabuulira. Era eno gye nafuna omusajja gwe nkugambye ne mufumbirwa ne nnemwa okuzaala. Mulongo, amazima gali nti okujja gy'oli nali mmaze okutegeera ng'abantu bangi abangambye nga nnoonyezadde ti maama wange ye yankolimira. Naye nakibuusa amaaso nga buli omu angamba ngende neetondere maama. Naye bwe nnawulira nga gw'oyamba abantu ne ngamba kanzijja osanga nnaasobola okuzaala nga tetukituuseeko ekyo. Bwe wandagirira ne bakiŋŋamba era natya okuddamu okujja kikugamba. Bwe ntyo kyenava nsalawo okugamba omuzeeyi akole kyonna ekisoboka kasita ntegedde kizibu we kiri. Kyeyava ŋŋamba nti ddayo weegayirire maama wo. Nagenda ne neegayirira maama. Maama yava buvi maziga maaso ne ŋŋenda ne mbinnyonnyola taata. Taata n'aŋŋamba maama wo nja kumugamba. Bwe ntyo ne nkomawo. Star FM ye radio gy'owuliriza program kooti ya maka. Omulongo Babirye Sara gemanya gange nyongera okubuuzaako mukwano gwange, nyongera okwebaza emirimu gyonna gy'okola, nyongera okwebaza aba Leaders Association ntiimu Mulongo Leaders Association mwebale nnyo. Mwebalire ddala, saba okweyanza mukyala Nancha Slivia, mwami mukyala Nancha Slivia, Nsanje Maria Mugoleti, biri mu maaso Lusanja, Tendo lya Mukama Kabowa, ekitali kyogere Namubiru Mukono, Nanyonga Shamira, tukolere wamu w'obulenzi, bali kyewuunya Mudani Market Kalerwe, Kagwa Catherine mwebale nnyo, kyosiga ky'okungula mwebale nnyo, tuli wamu n'abagumiikiriza, Mama Patu mwebale, Jajja Kalina Mukebeze Mugongo, Kwewaayo Group Eyerugoba, Mama Viola mwebale, Nalongo Kasasa yenna Kabugo mwebale, Aida M mwebale nnyo, Chosen of God Busunju mwebale nnyo, Brenda Fasi Kalangala, Mukama Mulungi Lukwanga Wakiso mwebale nnyo, Nsenza Hawa, Mate Edwardi, Nabowa Safina, bano baninjazi mwebale nnyo,
Luwati Baninja Azi Mwebale Nyo Nakabuye Grace Kalambi Tulinawe Abel Kalambi Nseke Group EMPG Nebachala Bavumu Eye Kabowa Mwebale Nyo Mwebale Redala Star FM ya Radio Jouliriza Program Koti YAMAKA Buliuma Inawatode Notu Yambako Mukuja Njaba Saba Mkama Katonda Akudizewo Nyongero Kwe Yanza Mulindwa Jonathan Wona Woli na Matovu Robin na Mwebale Nyo Nanziri Justin Mwebale Nyo Atene Banda Mwebona Abankwa Tideko Okulaba Antituyamba Okuja Njaba Ate Nokubezawo Abantu Bafe Ngatuba Wa Obuyambi Mwebale Nyo Mwebalire Dala sabo kutegeza nti bobo weleza sente umuzade school fees bajita MTN momo bogendo kozesa we walokusimba laini we walokubera mu laini empanvu ate we walokutambuza sente ngozija wanone wali ne wali ne wali MTN momo osasulira sente wona woli jukira tovudde woto simbye laini totambudde tokozotya nenga tewera bidanti amateeka nobukwakulizo bigobererwa oyino bigoberera obulungi ngoleta sente obango ziteka yo ku MTN ni momo. Kati gwatamanyi we bakola tula mudiro lyo babera kuduka lyo bawonna woli nga tuvudde mu kifo nyiga star 165 star nya star sattu hash ojja kubanga ogoberera amateeko sasule sente nyiga star 165 star nya star sattu hash amateeka n'obukwakulizo bigobererwa nacho keya basangibwa ku Lubaga Road watandikira nacho keya bakujanja basingo ine bizimba mu lubuto singo ine sekenga zikulu obulwadde obwa kansa, obulwadde obwa ania, obulwadde obwa ulcers, baino eddagala lya bulo lya kadomola aka HIV, pakaji z'abaana zonna, abaana abatakwata bulungi mu kibiina, abaana abameketa amannyo, abaana abalumwa ebyoke ebyo abalumwa nga batandika periods zaabwe, eddagala lingi tukayo banyonyole bajja kubanga bakujjanja abalwadde ba sukaali, abalwadde ba pressure abami abatandise okuzibikira olumizibwa ng'okola susu bajja kuba nga bakujjanjaba nachoka yesangibwa Lubaga Road ye Kampala esimu ya nachoka yali 0752513777 atabe Masaka nachoka ya byonne biri ye Kampala mbine Masaka mbakubire ku 0752513 abe Masaka 0752513777 ate ye Kampala eri 0752 3938 waliwo tomato sauce wamuita garden gold tomato sauce bagamba nti bamukola mu nyanya ennungi mu ntangawuzi ennungi mu galiki omulungi mu pepo omulungi ate nga bamukolera wano waffe Uganda n'ebibala ebirungi ebisimbiddwa ebitafuuyiddwako mulungi balina ne chili ate nga gw'omusuubuzi baguleeko ate naawe alina restaurant alina atunda ku kkubo alina hotel asike enkoko tomato sauce ono mulungi essimu yaabwe eri 0704 89 6 45 ne 0782 64 78 67 mwebale nyo mwebalire ddala nyongera okutegeeza abawuliriza abange nti engoye za Chris za Easter weziri nyo ku Mulongo garments mujje mutuguleke engoye z'abaana abalenzi engoye z'abaami engoye z'abakojje engoye z'abataata engoye z'abanyinaffe engoye z'abaami baffe mujje munguleko tandikira gumu kitundu ofune sattu ofuna t-shirt nga nungi ddala mujje mutuwagire tuina boxers nungi tuina vest tuina stocks jangu ogule ku Mulongo garments obusuuti bw'abaana obugoye bw'abaana bonna engatto z'abaana bonna nebaza mwenna abatuwagidde n'abateekawo obuyambi mwebale nnyo mwebalire ddala essimu ya Mulongo garments eri 0788 93 45 46 0788 93 45 46 bebanaffe aba Mulongo garments onsaba Mulongo n'obuwombeefu onnyambe nnyo Musoko okukwetondera nti bwe nategeera ebya maama saasooka kubikugamba naye nange nalisi byekakasa bulungi nti bwe bityo bwe binaabeera. Nsaba Mulongo okwetondera maama wange era nga sikulimbye omulundi gwe nsembyeyo okugenda okumunnyonnyola maama yakutama bw'ati era n'akaaba.
Amaziga genkabye ku nsi kuno kwonna nali siyinza kukisimbako sira nti gaviira ddala ku maama wange. Kubanga abantu bagamba nti omuntu bw'aba akyali mulamu ayinza okukolimira ayinza okukolimira n'ebitakukwata. Naye neewuunya maama anzaala bw'atyo bwe yali. Bwe yali mu mbeera eyo n'asobola okunkola bw'atyo. Nsaba Mulongo okubire maama oyogere naye oba mutuwe olunaku tugendeyo ffenna munsabireko ku kisonyiwo. Eyo y'ebbaluwa y'omwana ono nga mmaze okugiyisaamu, nga mmaze okukola byonna, nga mmaze okunyiiga, nga mmaze n'okunyiigulukuka nakubira maama. Ebigambo bya maama akapapula kali awo mbijjukira mutwe naye nali mbiwandiika. Muwandiika kapapula mudde nako wano naye era nze munneekakasa okuddamu obulungi omuntu bya yes. Badde mbagamba nga nkyewaana nti mumanyi bulungi okuddamu ebintu omuntu by'ayogedde nti ntera okubiddamu nga bwe biri. Agamba nti Mulongo nsanyuse nnyo okumpuliza. Naye nsaba okutegeeza nti ne bw'oba teweesitudde kujja maama, nsaba otegeere nti omwana wange ensonga ye mpanvu ddala. Abaana bazaalibwa ne babeera n'emitima egitali mirungi mu baana bannaabwe. Omwana n'ogezaako okumugunjula n'obanga amukoze ekibi awusijjukirawo bulungi. Agamba nti sirina kisa eri mwana oyo kasita mulamu gyali ate nange ndi mulamu. Saba Katonda mpangaze mmulabeko. Simusabira kuzaala mwana ku nsi ate naye omwana we amukube. Agamba nti omwana oyo nalekayo banne bonna ne sibaweerera n'ensobola okuweerera mu ye. Nga ndowooza nti ananyambako okukwata banne ku mukono kubanga ate nno binawandiika bye nanaagiriramu. Kubanga yali ayina amagezi ag'omu kibiina. Nategeera luvannyuma nti ne ku ssomero omwana oyo yakozesanga makubo malala okufuna obubonero teyabusoma yekka. Ekintu ekyanyiiriza ddala ate bwe namubuuza era nayeewakana. Saba okubategeeza nti wano nayogera n'omwana era nakyo nakyetonda. Sisuubira nti olugendo lwo olw'okujja ewange onaalufunamu. Olugendo lwo olw'okujja ewange togenda ddufunamu bibala. Nkuwuliriza nnyo, nkwagala nnyo, olina obuvunaanyizibwa bungi n'ensonga nnyingi ez'okukolako. Nsaba omalirize ezo oyo omwana takulumya mutwe. Ebigambo bye yavuma kojjaawe nabyo byali bingi ddala. Ebigambo bye yavuma muka kitaawe gye saamutuma nabyo byali bingi ddala. Kale ayinza okuba ng'amaziga agamba gange gokka ng'amaziga g'abantu bangi ddala. N'omukazi gye yasooka okufumbirwa gw'agamba mbu yali ayawukanye n'omusajja si kituufu. Ye kennyini ye yabaawula ebyo mutoowe abiyinako obujulizi. Era ne byagamba nti omukazi yamulemesa obufumbo si bituufu. Omusajja alina ebintu bye yamusanga akola kwe kumulekawo n'addira omukazi gwe yali naye. Omuntu atasobodde kukweyabiza n'asigala ng'akulimba ng'ate alina amaziga, oyo aba muntu, oyo aba mwana tuzaala naye tetuzaala mitima gy'abaana. Olugendo luleme kusalira bwereere. Weebale kunkubirako, njagala onyumizeeyo ku bbaluwa ya Silivia ali ku ki. Ye yali essimu y'omukyalo oyo era okubuuza omwana omuwala ebigambo nga tetunnajja ku leediyo olwaleero byonna olwaleero n'abikkiriza. Kati olwaleero agamba aboneredde, takyalina kya nnimba kyonna, ne maama bye yayogera byonna bituufu. Ate nga nze mukungamba okwegayirira maama, bino byonna teyabituukako. Binnumye omutwe, mbikooye. Nze mpulira ennaku okuba nti omuntu anoonya omwana ng'akyasobola okuzaala nga n'ekimusibya okuzaala weekiri. Nsaba musalewo ebbaluwa eno ngimalirize.
y'emu ku bbaluwa eziruddewo. Ebbaluwa y'omwana oyo nsaba tugiteeseeko, kye munaasalawo kyonna nja kukiwa ekitiibwa ng'abawuliriza bange ab'ekkooti y'amaka. Oli ku Star FM 97.5 96.9 emyanya y'eggwanga program kkooti y'amaka Omulongo Babirye Sarah gemanya gange. Gwe tusookeddeko Tata Paatu ekijja bwemi agambye nti oyo omwana musege gwennyini oguli enkoko nga mbisi, omwana tebamusonyiwa, mwana muzibu nnyo asooka asasulire bye yakola. Ono agambye nti Mulongo byampuna bannange, maama wo nga mulamu n'atuuka n'akuvaamu oba mwana ki, naye bamusonyiwe ebimu kavubuka yawaga. Ono agambye nti Mulongo ebizibu by'ensi eno tebikoma, naye okuba otya maama wo bannange ne bw'aba mutamiivu, omwana yasukka we yandikomye, omwana tebamusonyiwa, simuteriiko linnya. Ono agambye nze ekisinza okunkwasa obusungu ye mwana okwekweka maama we nga atakimanya obusente bwamuweereramu bwakinaku, nga akimanya obusente bwamuweereramu bwakinaku, bannanga abaana tebamanyi nnaku yaabwe. Nze nayiga Steera. Ono agambye nti muulo tetulina kyakola, nze ngamba genda yokakanye maama ajja kuwuliriramu, ndaba yakuwuliriza kuva dda. Nze Sekalembe Abdu. Ono agambye nti abaana bazibu naye oyansusseeko. Ono agambye nze obulimba bwe ndaba bususse, tuyinza n'okuba nga tuli wano ng'akyayina byasirikidde. Mwana mubi nnyo n'obutemu mutemu, abeere bw'atyo Katonda ayina ensonga. Ono agambye nedda Mulongo ekimala okusonyiwa kubeeko ne we kukoma. Oyo yenna kagwa Midred. Ono agambye nti nze nsaba maama oddemu omukubireko, omugambe nti omwana amusonyiwe. Maama bw'anaasonyiwa febaani abanaagaana, naye maama wa muzaala bw'aba tannamusonyiwa, nze ngamba Mulongo naffe tetumusonyiwa. Ono agambye Mulongo tumale gasaasira bannanga okufa nga toyina mwana, nakyo kinene. Tusaasire tusonyiwe ne maama tumwegayirire asonyiwe. Star FM ya radio gy'owuliriza program kkooti y'amaka. Onala message eziriko ekikulu zeetabika, mwetabika mwezange. Ono agambye Mulongo ndootannye enkuba ng'etonnya, nkuba si kirooto kibi, nja kubanga nkuddamu nga ntuuse okusoma message. Bano beba wise women nga group eno y'ebbakuli, mwebale obuyambi, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Muvunji Josephine, Tushabe Esther, Nicholas Agaba, Hamida Namigadde, mwebale nnyo. Mama Beka, Mama Dota, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ne Mariam, mwebale nnyo. Mugisha Shafiki, Mulungi Blessing, tusimwe Shamira ne Kaijage Kevin, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mbagala nnyo, mwebalire ddala. Waizume ne yebbakuli, mwebale kutukwatirako. Ono agambye nti muulo omwana gwe twogerako ye ali mu myaka emeka, naye nze nsaba tumale kutuulamu ne maama we nga naye waali. Ono ani ayogedde? Mwami Walugembe, simanyi w'oli. Mwami Kabanda Bliske agambye nti bamusonyiwe, abantu ffenna tusobya, naffe bazadde baffe twabaddanga mu bubi, naye ne maama akendeeze obusungu. Namuli Joani agambye maama sonyiwa oyo mwana wo. Vanessa agambye nti maama bw'aba yeetonze sonyiwa. Ono ye Aneti agambye nti tujjanjabe naye obutazaala kibi. Ono agambye nti okujjanjabwa ng'amaze otubuulira amazima bw'aba talina kyayongedde kusirikira, kasita yeetonze tumale gasonyiwa. Sabu basibulira wano banywanyi bange, essimu yange esooka eri 0752 10 11 13, essimu yange endala eri 0776 10 11 15. Mbaagaliza birungi byereere, mubeere bulungi, mweraba.